Akakiiko akalwanirira obwenkanya aka Equal Opportunities Commission kali mu kutalaaga ebitundu by'e Bunyoro okulaba engeri emirimu gye gikolebwamu n'okusomesa bannayuganda ku kakiiko bye kakola. Ebimu ku bizibu bano bye basanze mu kitundu kino be baana bawanduka mu masomero ku myaka emito ddala. Omuluka gwe Nyakabingo mu ggombolola y'e Buseruka mu disitulikiti y'e Hoima guli ku mwanjo ku nsonga eno. Nyakabingo, for them they have even refused to reach P7 because of the tribe and the nature of activities they carry out in that place. Abakulembeze mu kitundu bategeezezza akakiiko nti n'abaana abawala olw'okuwanduka mu masomero bayingira mu bufumbo nga tebannatuuka. Tukayizirwe plywood, abantu tulina abantu bayinga bahyaka, abaana bakakulora kasente nibatandika kwetunda bakyali baana bato, abaana nibatandika kukola mabara bakyali baana bato, abaana nibatandika kuseera esente okusanga omwana emyaka 18 ayina omwana. Bano bategeezezza akakiiko ensonga endala ezibanyiga okuli okusosolebwa mu ngaba y'emirimu, ekibba ttaka n'embalirira. Okwinganenganiza ebyembaliira bajeti obutugenda tukagikora osanga sente zikira bwingi bajeti emazire kusomerwa ezisigara mu ministry okwo rundi omu bitongole haiguru, baitu kandi ebikwetagisibwa kukorwaho biri hansi kuno. N'abakyara abakuru balina ebizibu bya gender based violence, obutabanguko mu maka. Kiki kikizire muno kuleeta binu abo kuba nti abasajja abamu abandi bafuna esente za parish development model bazifuire muze okunywa miyenge. Kati akakiiko kategeezezza nga bwe kagenda okuteekawo okunoonyereza ku kiviirako abaana okuwanduka mu masomero olw'ekizibu kinogerwa eddagala. Era tugenda kuteekawo akakiiko akanoonyereza olwaki mu sub county y'e Nyakabingo abaana abasinga bakoma mu P5 P6 ne babivaako ebyokusoma. Era tunaaba tukizudde muno waliwo kye tusobola okukola nga gavumenti ng'akakiiko tugenda kikola. Ab'akakiiko bategeezezza nga akakiiko bwe kalina kkooti ezisobola okukola ku nsonga zaabwe nga n'olwekyo balina okuzikozesa okufuna obwenkanya. Tubagambye tulina kkooti esobola okubayerambulula ku nsonga zaabwe, tubagambye ffe kitukakatako ffe ng'akakiiko okulaba mbu omuvubuka, omulema, omukyala, omukadde nabo babeera part of enkulaakulana ey'eggwanga lino. Abakulembeze batubulidde nti bavuddeyo n'etteeka eritangira abayizi abatuuse mu siniya okuwanduka mu masomero.